Mwenna ensi nga we yatugabana, kuba ffenna yatugabana bugabanyi, tewaliwo yakeera ku makya ng'ayagala ava ewaabwe agende awaŋŋanguke. Naye mwenna gye muli bannange, mbalamusiza. Amannya gange yenze Nalubwama Fiona. Ndowooza bulijjo mwebuuza, Nalubwama ali luddawa mu nsonga zino? Bannange, mbawulira lwakukwatagana nnyo n'ebintu nga byokwataganye nabyo bingi, oluusi n'obulwa obudde, naye nga buli kimu nkiraba era buli kimu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Seeka Kayire, omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi n'embuusa omukisa, byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita musetafiirwa. Nkozesa kisusunku kya kinyonyi, ekinyonyi kisula ggu n'embuusa omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya, visa zigaanye, mpapula zigaanye, buli kyokola tekiyitamu, era gwe tolina kyofuna, kino kyoto kye nkozesa kye bayita musetafiirwa, n'osumululwa emikisa gyonna egyalema okusumululwa. Mwe abalina ebizibu ebibalemeddeko, tofumbirwa, jangu ewange wasiika Kakayire kusumuleko ebizibu byonna ebadde bikutawaanya. Nsangwa ku nnamba eno 0751 54 66 2. Bintu nga byokwataganye nabyo bingi, oluusi n'obulwa obudde, naye nga buli kimu nkiraba era buli kimu nkiwulira. Bannange, nsaba kwetonda, nabadde nina okuba nga ndi neba nga neegase ku bannange Boston olunaku olwaleero, naye olw'ensonga ezitali zimu nalemeseddwa. Nalemeseddwa, obudde bwagaanye okukwatagana, nennemererwa. Naye bannange, mwenna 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 abasobodde okugenda okukiika n'okuba omulanga gwa Ssaabasajja ne ku lw'ensi yaffe yonna, naddala nyaffe Buganda, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Gina Itho, Mwami Senyonjo and the rest, bannange mukulike eyo. Bannange, ndi wano nga nzize nkuba omulanga, tuze tukuba omulanga. Bannange bonna, bamwami Lumbuye, bamwami Asiimwe, bamwami Yekolera n'abalala bonna mu biti ebyenjawulo, abataka, abakulu b'ebika, mwenna mwenna muvuddeyo ne mukuba omulanga, era guwulikise. Alina amagezi alaba nti ekintu kye tuliko kyekituufu, luyadde lwakuba nti abamu tuze twogera ensonga zino olw'okuba abasajja bammwe bakolera mu kubuzaabuza, ofuge badiverting okole kino. Era ndaba ekifuluusi ky'akasajja kammwe kamayiga kyatandise dda, kyatandise dda okubabuzaabuza. Bwatandise okuleeta obutabo, bwaleese ebifaananyi, simanyi kabaka ali Namibia. Naye njagala obbakubira omulanga nti ezo zonna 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 diversions kubajja ku mulamwa. Omulamwa omukulu gwakubanja kabaka. Bannange, mulubanje kabaka. Bano abasajja Abanyarwanda, ono Mayiga akatabo kasoma ke ka Museveni. Buli we wabeerawo ekintu kye mubanja ekyessimba, nga batandika okubajja ku mulamwa, nga baleetayo emirala, ng'era munne bwakola. Oli ennyonyi enkulu yeyigiriza ennyonyi ento okukola ki? Okubuuka. Museveni byakola byonna eri waggulu byayigiriza buno obuntu bwe buno bumayiga, buno obufuluusi bw'abantu bye bakola. Akatabo basoma ke kamu, mubiraba byaliko. Bannange, mbeegayiridde, temuva ku mulamwa. Twagala kabaka. Era nsaba nkunga Abaganda mwenna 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 mwenna, Bannayuganda mwenna, kubanga Buganda si yabaganda, si yabaganda bokka. Abaganda tufumbiddwa mu tribes ez'enjawulo. Abaganda bawasiza mu tribes ez'enjawulo, naye bw'obanga owangalira ku ttaka lya Buganda, nkwegayiridde, guno omulamwa gukukwatako. Gwe oyinza okulowooza nti n'Abanyarwanda bye bakukozesa, bye bakuwaana, bikukolera essaawa zino, but it's just gonna be temporary. Nkwegayiridde, twegatteko ku mulanga ogw'okubanja kabaka. Twagala kabaka waffe, ate n'ekyo ekifuluusi ky'akasajja ako kamayiga kave Mmenga. Ako akasajja katuviire. Ensi yaffe baneetegenda kutereera ng'ekyo ekifuluusi ky'akasajja kikyatufutubaddeko. Ako akasajja, bannange, mukagobe n'abantu baabwe bonna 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 bonna, abo abeekwesa Emmengo nga beerimbika mu bitiibwa, kumbe Banyarwanda Abalundi. Mukama waabwe ye yavaayo n'agamba mbu bonna Balundi. Ye kituufu, bonna Balundi, Banyarwanda abeekwese mu mannya gaffe baveeyo. Bannange, musituke, nkuba omulanga eri buli kinoomu, muyimuke tutereeze Emmengo. Uganda tegenda tereera nga Mmengo teteredde. Omubi yasimba oluseke Mmengo, we yasimba ababi bonna bonna bonna, we bayimuka okuzannya emizannyo gy'omusajja oli. Buli mukyamu ali Mmengo, bane muyimuke tugogole Mmengo. Abantu abatuufu bajja kuvaayo ku kadde akatuufu nga tumaze okugogola Emmengo. Abantu baffe, tununule ensi yaffe ne Buganda. Naye kati ssaawa zino yakufungisa kufungisa tulume n'ogwengulu okulwanirira namunswa. Bannange, mbakubiriza, abakulu b'ebika, abakulu b'amadiini, abataka. Kyemmanyi, abataka olwaleero bwe batuterawo nsowole, ekyo kyo tukimanyi. Bonna ba RDC ba mukulu oli ali waggulu, yajja asimba bakaada be, bamayiga, bampuuga, eh? Banenze nebuuza n'obwo obusajja gye bwasomera oba bannaye bwabaaki, ne kasuluwalira ku bajjajjaffe abataka. Oli n'akubuuza ekintu ekyessimbalaala nti twagala ogenda okuwe tubaafe abeesobola, tusobola ogenda okulaba kabaka, nokalyoka kagirika ennyonyi zijja kujjula, gwogenda obbagulira tiketi. Konna ne kasiruwalira ku bantu konna konna ke kasimba amannyo nga kalinganga ente eyonoona ensala ebyayi. Bannange, musimbule, banne musingu, bane mukwate, mujje tulwanyise akasajja. Mbeegayiridde buli omu gyali. Abayindi we baali beegoba ku bazungu, tebaalina mundu nga bazungu ze baalina, naye baakozesa kye baalina. Bannange, mukwate bbi. Mayiga alina gyasula, buli alina akaveera ng'osobola ofuna omuntu akateekemu bbi, mukakasukeyo. Temusembera kumpi. Gweoba oyita okumpi ne geti, gwe kasukayo, oba gakubye mmotoka ye, oba gakubye mu ofiisi ye. Buli alina kyasobola, bannange, let's try to be patriotic. Tukozese ebyo ebituli okumpi, ebituli mu maaso, bye tujja okukozesa twerwaneko, tulwanyise buno obusajja bwa Museveni, buno bu RDC bwe, buno obusajja obuwumbatuutu bwe baatusigamu, obwonoonye ennano yaffe, bwe baatuleetera bujja butandika otufumaganya. Kakati nageza okulaba nga katandise okusiruwalira ku mwana wa munne waako, katandise omuzanyisa Ekinigeria. Buno buzanyi bwa firimu za Museveni. Nalabye omwana wa munne atandise omwenjeeza kubanga mumukuta awaluma, ali mu kumuzanyisa Kinigeria. Gwe mwana gwe, va mu Kinigeria ky'obusajja obulundi buli bu RDC buli mukutta kitaawo. Nkukakasa nti kitaawo banaaba bamaze omutta nga bamusaanyizaawo, naawe bagenda kukusaanyaawo. Bali baliwo okusaanyaawo buli kimu. Nkwegayiridde na buli muntu awuunyerera atembeeta Mayiga, bannange, mumukyawe. Mumanyi oyo naye ye mulundi eyeekwese mu mannya g'Abaganda. Abaganda bavuddeyo nga bakambwemukko ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka wa Buganda oluvannyuma lw'okufulumya ekifaananyi kye balabyeko olunaku olw'eggulo nga babagamba nti yavudde mu kujjanjabibwa gye yabadde n'akyalako mu ggwanga erya Namibia. Beebuuza nti endabika gye yalabikiddemu, omuntu oyo yabadde mugenyi ng'akyaddeko e Namibia? Ye bw'aba nga yadde wakukyalako Namibia, yabadde agenze kukyalirayo ani? Kabaka wa Buganda alamulira mu Buganda. Beebuuza ensonga eyadde mututte Namibia ddala ddala yabadde ensonga ki? Ye bw'aba nga yabadde mulwadde, lwaki baagaana abataka ba Buganda okugendako mu ddwaliro gy'abadde bamukyalireko, ate n'asobola okuyita obuyisi n'atadda waka kulaba ku bantu be baalamuliramu n'agenda mu ggwanga erya Namibia? Bannayuganda bagamba nti ensonga eno waliwo kye bakweka. Bayinza okuba balina olukwe lwa Ssaabasajja Kabaka omuwaŋŋangusa ne bamutwala ku mawanga n'ataddamu kulamulira mu ggwanga lye. Wano Bannayuganda abawangaalira emitala w'amayanja we basinzidde ne bakuba omulanga nga bagamba nti okwekalakaasa kwanditandise buli omu gy'oli, ne beekalakaasiza ku embassy za Uganda eziri mu mawanga ag'enjawulo nga babanja Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda, ne Mwami Museveni nti baleete Ssaabasajja Kabaka adde okwaboobwe alamulire mu nsi ye. Kigambibwa nti ensonga ezaamuwambisa, bano balina ebintu bya Buganda bye bayisaawo bye bali mu kutunda nga baagala okubisaanyaawo. Bakimanyi bulungi nti omwana alina okulya eŋŋoma akyali mwana muto, talina ky'amanyi. Baagala baggyewo Ssaabasajja amanyi buli kimu gye kiyita ekya Buganda, ettaka lya Buganda eritundiddwa, balekewo nti omwana alijja kaalisangawo kaliba nga ke bamugamba nti keeko aka Buganda k'erina. Ky'ova olaba nti Abaganda ab'ensonga bonna mu Mmengo baabamalamu dda. Noolwekyo ke kaseera okulwanirira Buganda. Bannayuganda abali emitala w'amayanja bwe baba nga balangiridde okwekalakaasa, kitegeeza nti n'abali ewaka baba balina okubaako kye bakola okulaba nga bataasa obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka. Alina kyasobola. Bannange, let's try to be patriotic. Tukozese ebyo ebituli okumpi, ebituli mu maaso, bye tujja okukozesa twerwaneko, tulwanyise buno obusajja bwa Museveni, buno bu RDC bwe, buno obusajja obuwumbatuutu bwe baatusigamu, obwonoonye ennano yaffe, bwe baatuleetera bujja butandika otufumaganya. Kakati nageza okulaba nga katandise okusiruwalira ku mwana wa munne waako, katandise omuzanyisa Ekinigeria. Buno buzanyi bwa firimu za Museveni. Nalabye omwana wa munne atandise omwenjeeza kubanga mumukutte awaluma, ali mu kumuzanyisa Kinigeria. Gwe mwana gwe, va mu Kinigeria ky'obusajja obulundi buli bu RDC buli mukutta kitaawo. Nkukakasa nti kitaawo banaaba bamaze omutta nga bamusaanyizaawo, naawe bagenda kusaanyaawo. Bali baliwo okusaanyaawo buli kimu. Nkwegayiridde na buli muntu awuunyeera era atembeeta Mayiga, bannange mumukyawe.